Kubadde kwe maraga yangano mchisawe cha Mengo Senior Secondary School mchibuga Kampala. Timu ya bantu wabata ulidae ya Sun City Day Football Club. Bwibadde tunkane ya Eastleigh Football Club okuva mu ggwanga lya Kenya. Mumpaka za kamalize za East African Super League. Echitundu echisose chuwedde nga timu ya Uganda ebala goro biri atenge ya Kenya ina gore mo nga bagenze mu kitundu ekyokubiri Kenya tebye goro olumpira ne gugwa madiriga goro biri kubiri nga tebye bagenze mbunya timu ya Israel okuva mu ggwanga lya Kenya enyweseza goro tano atenge ya Uganda enyweseza goro nya oluba na Kenya ne bawanika ekikopo mbitibwa. Oluvannyuma President w'ekibiina omwegattira ttiimu z'abazannyi abatawulira ekya Uganda Day Football Association n'abakoza Shakira ng'ali wamu ne Abdu Kalumba kw'ossa ne President wa Uganda Deaf Sports Federation boogeddeko n'abazannyi wamu n'abategesi b'empaka zino. Bano bawanjagidde gavumenti ng'eyita Minisitule y'ebyemizannyo okugatta empaka z'abakiggala ku mizannyo gy'eggwanga kubanga bangi balina ebitone naye nga tebafiiriddwako. Emizannyo gy'abakiggala era tuwagala n'okulaba nga gavumenti yeno ddala egendera ddala maaso okumanya nti bakiggala balina emizannyo gino n'okuba teekamu pulogulaamu zaayo ez'enjawulo okuba sapootinga. Joko Alexi omutesitesi w'empaka zino agamba nti mu Uganda bawezaamu ttiimu z'omupiira esoba 20 ate nga yo Kenya eyina eziri 30 naye nga bakyalekeddwa emabega ng'ono aweze nti bakugenda maaso nga bategeka empaka zino nti naffe twetaaga inclusion kubanga wano e Uganda tulinawo klabu z'abakiggala kati ziri 21 ne Kenya balinayo nga 3 naye tetubadde nga tugenda nnyo ebweru okuzannya abantu ab'enjawulo abalabye omupiira guno bagamba nti gubanyumidde ebitagambika nga kizibu okugwawula ku bantu abawulira era ne basaba gavumenti nagwo okugata ku by'emizannyo ebiri mu ggwanga. Zanabana abantu bandibongedde ne babateeka mu liigi ez'enjawulo emizannyo ng'omupiira mu big leagues ezo ne bakiggala nabo ne bayingira big league ne batandika okuzannya kubanga bazannyira ddala omupiira. Kizza Peter yakusakidde eggulu lino ku Rakes TV agaleero.